Omuntu bw'alokoka, eh, naye azimbibwa okubeera ejjinja eddamu, kubanga Yesu lyejjinja eryaki. Kati omuntu bw'alokoka neyegatta ku Yesu, azimbibwa okubeera ejjinja eddamu eryetaagisibwa. Simanyi biwulirwa, tubitegeera. Tugenda kuddayo mu kubikkulirwa, saagala obule. Katonda obulungi yebazibwe. Wano boogera ku bulokozi, n'agamba era buli muntu yenna kimwetaagisa okuwangayo omubiri gwe n'emmeeme ye okubeera nga saddaaka eki era nga kibala kya mwoyo. Bannange, obulokozi babutunuulira mwoyo. Bw'oba olina obusobozi obulaba munno mwoyo, ojja kutegeera obunywevu bwe mu Yesu Kristo. Yensonga lwaki tusinkanye okusoomoozebwa nti osanga omuntu gw'okkirizaamu ng'olaba muvumu nnyo oba nga w'amaanyi nnyo, naye ng'ate n'agwa, ate n'osanga eyali omulebevu n'ayimirira. Yensonga lwaki ekyandikwa kibagambye nti mutegeere eyo kino. Tusiimibwa okubeera bakabona. Okubeera baki? Bw'ayogera bakabona aba ayogera ku butuukirivu, kubanga bakabona be baali abatuukirivu bokka. Katonda omulungi yebazibwe. Yanguwa speed. Aha. Olw'omukaaga. Olw'omukaaga. Kubanga waliwo mu kyawandiikibwa. Kubanga waliwo mu kyawandiikibwa ekimu. Nti laba nteeka mu Sayuuni ejjinja ekkulu ery'oku nsonda, ettonde, eryo ery'omuwendo omungi. Oyo yali Yesu. Era amukkiriza talikwatibwa nsonyi. Oyo yali Kristo, nga ffenna kwe twezimba era ne tuyimba n'ennyimba ezigamba nti Yesu gwe lwazi kwe tunaazimbanga eki ennyumba zaffe. Olw'omusanvu. Musanvu. Kale eri mmwe. Kale eri mmwe abakkiriza omuwendo omungi. Baddiremu babulire. Kale eri mmwe abakkiriza omuwendo mungi. Omuwendo mungi eri mmwe abakkiriza. Awo gwakola gutya? Naye eri abatakkiriza. Naye eri abatakkiriza. Ejjinja abazimbi lye baagaana. Eri eryo lye lyafuuka omutwe ogw'oku nsonda. Egamba bagenda kulaba Kristo mu biseera eby'oluvannyuma nga tuyingira obwakabaka bwa Katonda, nga baamugaana ku nsi ng'ate atudde mu ntebe eyaki. Naye eri mmwe abakkiriza obulokozi mu bulamu bwammwe mulinyumirwa, kubanga mwazimba okukkiriza kwammwe ku Yesu Kristo. Kubira Yesu waffe engalo eza waggulu kubanga mulungi. Kirira wansi tukome ku lwa mwenda tuveewo, tetuddawa. Olw'omunaana. Era era ejjinja eryesittalwako era olwazi olusuula, kubanga beesitala ku kigambo nga tebagonda, era kwe baateekerwa kwe baateekerwawo. Olw'omwenda. Mwenda. Naye mmwe Naye mmwe muli ggwanga ddonde, muli ggwanga eddonde, bakabona ba Katonda, bakabona. Eno akizeemu.